Okay, Waganda wange tugenda kuba twaniza President Robert Kyagulanyi Ssentamu wano ku kisaawe Ohare era tugenda naye ate mu convention yatuuse dda, therefore stay tuned. President atuse Ohare eranga sawa yonna agenda kubasinkana bana NUP wali e Chicago okubanga agenda mu convention awole nakwendala satu kubanga ebikulu biteesebwa mu convention ya NUP tugenda kubeera wali ku hotel esinga okuba eyakabi leo wali ebintu bingi ebigenda ogenda mu maaso enkya ku Saturday wali ebintu bingi ebigenda ogenda mu maaso ku Sunday the same thing so mwetulipe na